Olunaku lw'eggulo twakulaze emboozi y'omujasi Captain Edward Isaac Mugalu atalangirangako nti yawummula emirimu gy'amagye nga kuyega abalonzi mu kitundu ky'Ezirobwe obutakola nsobi yonna y'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja bamukolera ekintu kimu kyokka balonde Muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni. Naye ng'ensonga enkulu ya Muzeeyi Kikoofiira mumumpeeranga akalolo. Captain Mugalu si yasoose okuvaayo mu lwatu mu yunifoomu y'amagye okusabira Mwami Kaguta akalulu era ng'omuze guno gufuuse nnamulanda nga mabeere gambwa kubanga bangi bakikola mpawo bakomako newankubadde okubabonereza. Kati olunaku lw'eggulo wakati mu bavubi ababadde bakuŋŋaanidde ku mwalo gw'Ekigongo mu basisinkanidde atwala ejje erirwanyisa envubu embi gw'ajabagidde. Otwatuukidde wano nga kumpi buli yazze okwetaba mu lukiiko luno nga yinanisa ekyambalo ekyoleka langi z'ekibiina ekiri mu buyinza ki NRM adumira ekibinja kino Lieutenant Colonel Masetu Kahirwa y'omu ku bakinogaanyiza mu bavubi bano nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni amusuula ku mutwe nga nviiri. Ekasanyanja nze tteeka muzigenda kutulinda Muzeeyi. Tibenyeeza n'oba yeetabudde omwana asobola okukola ki? Okusula ku ssomero oyo ye President Museveni. Abavubi nga batandise okwanja ensonga ezibaluma omuli n'abajasi okubakwatanga batali kubawa mukisa okwennyonnyolako. Twalabidde awo nga Tukahirwa alagira abajasi badumire okukakanya ebikwekweto byabwe ku nnyanja era ekyokubakwata okubatwalanga ku poliisi n'akiwera mbagirawo. Operation Kendeeza. Operation Kendeeza. Operation Kendeeza. Antu bano tebaddamu batwala ku poliisi sokomuke. Saagala munkwate bubi mase nedda bataata ne bamaama. Ono obukubagano wakati w'abavuba mu Kene n'ab'ebyennyanja ebirala yabusaalidde amagezi nga yalagidde abavuba mu Kene amataala amanene okukoma okugeeyambisa n'abavuba ebyennyanja ebirala nabo bafune ku mukisa ogukwasa. Immediate effect. Aziza Afande, Jambo Afande. NRM juu. Afande wase juu. Abavubi ku Museveni. Nze byange leero bitono. Obutaala buvuddeko. Operation tukendeezezza. Ayinayo injini, ayinayo piki, ayinayo eryato balimye leero. Okuyisa ebiragiro byonna Tukahirwa yabawadde akakwakulizo nti balina okusooka okumusuubiza nti akalulu bagenda kukayira Mwami Museveni nti era akapande bakukasoma bulungi. Tujja kwebanja mulaanga weze mukuba abeewabeewo nebakoma wayo mabuuza b'Ekigongo gyatambula bitya naye akapande mukole ki tukasome bulungi. Kyokka waliwo abavubi abasigadde nga beebuuza lwaki bino byonna bijjidde mu kaseera ak'akalulu. Abamu ku bakulembeze b'ekitundu kino eky'Entebbe bavumiridde ekikolwa ky'abajasi bano be bagamba nti bavudde ku nsonga ez'abavubi ate ne badda ku nsonga ez'okusagula akalulu. Nekitwewuunyisizza nga bonna batugamba okwetaba mu lukiiko olina kwambala tisaati ya NRM era Museveni oye. So nga ndowooza nti olunaku olwaleero lwali badde lwa kutunuulira bizibu kukola evaluation amagye kasooka gajja ku nnyanja wawe tutuuse kituyambye tukituyambye kubanga olwaleero ebimu ku bizibu mulaba nga bajja bakyusa ab'amagye ffe engeri gyenkirabamu buli gwe baba okulabirira ennyanja bamuwa genda olyemu genda nammwe mugaggawaleko era tebabalwisaawo nnyo n'olw'ensonga eyo olaba nti nabo bennyini kati bali mu by'obuvubi. Kino ekizinga ekitulya nkibayita nfo tiriko abavuba mu nvuba embi naye bonna bakuumibwa mmundu. Abakulu mu ggye lya UPDF bazze balamu okubako kye boogera ku nneeyisa y'abamu ku bajasi bano mu kalulu kano akagenda mu maaso omuli okwenyigira mu kutuntuza abamu ku beesimbyewo n'okubaako omubbo gwe balaga nti gwe bawagira emisana ttuku ekintu kye bamanyire ddala nti kimenya mateeka nga balabidde nti Wabiseguusi mwana ne Waluggi mwana.